Abakakiiko k'ebyettaka akolirwa Brigadier General Moses Lukyamuzi bagenze bakubire ku kyalo Kitiko Birongo ekisangibwa Lubowa okutawuluza enkana z'ettaka wakati wa famire y'Omulangira Simbwa Kanyanya ne Philip Munduni. Kiddiridde bafamire ya Simbwa okwekubira enduulu eri Minisita General Kahindo Tafiire abataze ku bantu abaagala okutwala ettaka lyabwe liwezaako yiika 23. Oluvannyuma lw'okufuna okulambikibwa okuva owa Minisita ow'ensonga z'omunda ng'agamba nti ebyava mu survey report biteekebwe mu nkola. Basanze waliwo omulimu gw'okuyiikula amayinja nga n'ekifo kyetooloddwa bakifeesa abadde bagalidde ebyokulwanyisa batadde ku nninga omuzungu abadde ayiikula amayinja era ng'atunudde ebikalu nga bw'ategeeza nti yaleeteddwa kukola. Abavubuka bano abadde basoba mu 30 bakwatiddwa n'ebisi bye badde nabyo nga bakozesa okugobaganya abantu okuli obusaale emiggo n'ebirala. Bayimiriza emirimu egibadde gikolebwa mu kifo kino ne tractor esangiddwawo bagiragidde gibwewo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.